situation chiba demo enja ulo okubira ngo omuntu ono na yewa enja ulo okay obaka ko nini eri bana Uganda dala byo kwerinda mbere ndo kuangalia tu Uganda obaka boli na gungo byo kwerinda obaka mwenye nadala mu bana Uganda byo kwerinda tibabere no rugambo rugambo yes abe byo kwerinda bana abantu abantu fetubere no rugambo rugambo lutia rugambo lokuvanti kuli wala bichindo chichamu achirope atene kirala chengeza ko kubaga mate buli muntu yenna atiko okubeeranga amanye simu ya chairman ya mutwala simu ya defense namba ya OC namba ya DPC ne namba ya RDC namba ezo baberenga bazimanyi atenga sinamba yemu kubanga mwezi okubeera DPC nata kwata ne OC station yateko kwata tulecho mbaga mabantu mbaga mate baberenga bamanye ensonga eyo baberenga ekimu kyokka kyendowooza kiyinza okuyamba okulwanyisa obumanya amateeka abo tugambye okubeera n'essimu eyanziza era abantu olaba kyekimu kituli kiyambye kaakati e Masaka communication okubeera nti weri yambiya nebibeera nga tebikyaliyo tuyanze omukungu wa byakwerinda twala ettundutundu eryentebe gye tubadde tubiyita nnyo Hajji erinnya lisala ko noloza bali abaani Hajji Nurdini nze Hajji Nurdini jeshi babali zaliwa Masaka se ewa Hajji baba wa mgenzi musanji musanji chinze ok tuyanze nyo tuyanze ok wale nyo wabali le dalala DC kato sila nyo kumuteka teka kumunaza tuyanze kukamanti kiliza kato nyo tufunate kusaba
zepesi. Mirungi, at Wokoro Mungi, at Woko Gabira Kubana for Batalina, Bobolinao, Kodinao, Kagabire Komuno, Mwabo Boisa, Kosentao, Romrava Mueta, Nota Mosanka to the Magendo Yachi, Yari Dianukua, the Duayoka Lukuri Allah, Sima Kanzu, Sima Suti, Wabada Timabuka, Muno Wadiwa Chatano Tamu Girako, Novirant Muno Wadi Kuruwe, Wadi Kuraka Tunda.
ati naye nakusabira ne bubango olina kyolina olina siringi kikumi musajja obukodo obutujjudde bemabalaayigano omwana agamba kikumi ng'olina wano emitwalo etaano oba abiri n'ekikumi nekikulema n'osikula ndaggwamu Allah lwaki takwata ate Allah yagamba inna ahdahu okwata kwa Katonda kaluna mumanyi nanga amaanyi agogera sigalina mangi sekeriyasi jangu ojulize mu dakiika bbiri Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un qaddara Allah wa ma sha'a fa'ala maulide kanaku gwanga lyonna ngaba na Uganda ngaba silamu ng'abantu ababulijjo kuviibwako omusajja emmumbe emmenye abali abadde neeyisa olw'embeera ye gy'abadde ayisa ebitonde bya Katonda ebisigadde. Hajji Ibrahim Katonda amuwangazizza mu kitiibwa n'amulwaza mu kitiibwa n'amujjukulira mu kitiibwa. Ebintu ebyo embeera ey'okubeerawo yagikolerera tegudde bugwi wabula yagikolerera. Tukolerera obulamu bwaffe ate tukolerere n'amagenda gaffe nga tuteekateeka Katonda waffe tugenda musinga na tutya. Kubanga ng'abantu ekyatutonza nekituteeka ku nsi kukola Katonda by'ayagala kuweereza Katonda by'ayagala n'okukola ebyaffe ebisigadde nga bisanyusa Katonda naye abantu beerabira olina aba ku nsi Katonda n'amuwa ssente ne yeerabirira ddala nti alina ak'okuyamba batalina. Hajji Ibrahim abadde ayamba buli muntu amutuukirira. Hajji Ibrahim abadde mu woofiisi ye tewaliwo kulinda buli atuuka ng'amulaba nga bwazze omwana omuto omunaku omunamwandu guli yenna nga jajali amwaniriza. Kyakuyiga kinene omusajja ng'ono abadde ne ssente abadde n'ekitiibwa abadde n'emikwaso obulamu abadde nakyo singa kibadde kisooka nga waliwo ensonga esobola okutaasa obulamu essente abadde nazo talina ddwaliro watatuuse tewali kifo kyonna kyoyinza kulowoozaako eddwaliro erisinga okujjanjaba wadde tasobola kutuuka mu Germany agenzeeyo America agenzeeyo Palestine atuuseeyo Isirayiri yonna atuuseeyo ng'agezaako okulaba ng'anoonya obulamu naye alhamdulillah twebaza Allah amuwadde obuwangaazi ekya kansa baamugamba tusobola kuwangala myaka ebiri naye nakkiriza n'amanya nti obulamu bwange bwonna buli mu mikono gya Allah nadda ku dduwa nagaa sheikh sina kirala wabula musabire dduwa Hajji awangaalidde ku dduwa bwe baasuubiza emyaka ebiri Allah amuwangazizza atuuse mu myaka etaano nga waali mu tukkiriza tugamba alhamdulillah Allah watwanukudde kubanga omuntu gwe basuubiza emyaka ebiri n'owangaala emyaka etaano ye n'oluvannyuma lw'emyaka etaano kye kyalibadde kiddaku era yalibadde agenda kusinkana Allah we naye Hajji duniya agikoleredde n'akhira ye n'agikolerera. Abantu tweyise bulungi twagalane tusaasiragane tuwengane ebitiibwa abagagga muyige gy'olubeera essomo ono amawulire bwe gazze nti yafudde buli kitu kyonna ekitonde ekibadde kimanya Hajji Ibrahim mu bantu n'ebitonde ebisigadde kyayongobedde tuva ku kisaawe kumunona naye ng'olaba ekitiibwa omukwano wallahi nga balinga bano omuntu gwe balabako nti buna abalaba mu kitiibwa nessanyu tutuuse kansanga abantu bangi teri buli omu ayagala kusibuka ebintu ebyo tebijjaawo nti olw'okuba badde musajja mugagga ne bikomaawo naye abadde musajja mugagga ng'obugagga bwabukozesa ekyo Allah kye yamugamba okukola ng'obugagga bwabukozesa ekyo Allah kye yamugamba okukola ng'obuntu bwabukozesa ekyo Katonda kye yamugamba okukola dibu ddene tukkiriza naye ate libeere somo gye tuli abasigadde mu pulogulaamu za Hajji Ibrahim ze mbadde mpulira mu byabadde asinga okwagala yangamba sheikh erimbo y'abasiraamu gye twabaweeye enkoowe tulabe neetera okujjula naye tusala amagezi tulabe nga munoonyezeeyo ekifo tusobole okufunayo ekifo ekirala ekigenda ate okubeera nga tuziikamu abasiraamu tukuumirawo
baganda bafabana bafute ne Allah musasire tasobode kitukiriza oboli yao insha Allah family yaje kusobola kitukiriza biidhinillahi taala Hajji Bulaimu abadde no mukwano ngabuli muntu aloza yasigwa singu okwagala bwakusanga nakuwo kudewe nakwata limugira nakuwa amagezi ngabuli tasobola kulaba nsubi na asirika tasobola kulaba nsubi na asirika oli mwana muto oli muntu mukuru abadde asembeza buli muntu yenagwala wamwe esubi gwala wamwe ekigambo ky'obufunanji nga musembeza Tengaba walimu abato abakula tulumtunyoreddwa nnyo kubanga yimusajja abadde akusembeza mu bamashekha abakuru nakwanjula yo nakuteeka yo nakwagala nabo nabakaka nibakakibu kwagala wensonga nti Hajji Bulaimu akwagadde ebimu byetusobola okumujjukirako nga ffe abe wakiso sookera ddala yatuzimbira omuziki ky'omunene ogwakalina masi ku ssomero lya Madina tumunawuwala emmende natusimbirawo omuti gwabalako n'ebibala abantu ne babirya emmende Madina tumunawuwala ku kyalo emmende ekyokubiri Hajji Bulaimu Muwanga Kibirige yatugulira limbo y'obusiraamu buli wasango munaku yenna abadde asobola okumuyambako bamashekha abadde ffe buli mwezi buli yidi nga atuweereze tu tusobola okuyita omuyidi obulungi abadde buli mwezi nga abako kyakola bonna bamashekha ogenda okulanga ka message kaze ku mobile money ogenda okulanga kano kaze ku mobile money naye nga byonna bikolwani Hajji Bulaimu hatta niwabadde kitana nga mulwadde naye nga abuuza bamashekha bange balidde batya bamashekha bange balidde batya naye kyakuyiga kyamanji tuyize ku Hajji Bulaimu tumuyizeko bwetuwaze tumuyizeko obugabi tumuyizeko obutali obutali ku mutaza abantu bangi bwe bafuna ssente bafuuka kirala tebasembererwa tebaagala batandika okuteekawo embeera etali ya buvunaanyizibwa naye ye tabeeranga kaawo naye teekamu lunkulu nti ndi musajja mugagga tusaba Allah oweekitiibwa amwaniriza olwaniriza lwayaniriza abaddu b'abalongoofu tusaba Allah wabanga ayina bye yakola ebyamusooka Hajji Bulaimu mutunuulye n'eriiso lye ery'ekisa musonyiwe kuba Allah gwe musonyiye mutaase Allah gwe mutaasa mutufuulire kabuli ye nga nnyumba mu nyumba z'omujjana mufuulire kabuli ye nga nnimiro mu nnimiro z'omujjana ayi Allah mwanirize omuteeke ku nkwaba bagenda okubeerako okutunako mu kyenyi kyo ayi Allah musaasire olw'egyo emirimu emirungi gy'akoze Nabbi Muhammad saa salama yatugamba nti abantu kwa Hajji Bulaimu saba Allah musasira musonyo ya musoba ko naye encha tugenda kuwekera gwe naye wetese tese otia webuze ntanda jolina ngugo bigutise bikumala okusinkana mukama musajja mukakamu abadde musajja muntu mulamu nga oboolyawo
singo ba na bwali bukyasobola okukka wandigambye nti Ibrahim yandifuuse nabbi olwebi ntu byabadde byabadde akula nga bya bwannabbi nfunamu ekyokuyiga nti bwe tuba tutuuma amannya omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatukubiriza okutuuma amannya amalungi ng'amannya aga bannabbi tuna tumanya ekyafaayo kya nabbi Ibrahim yali musajja mugabi bwetuleera omusajja ono Allah wajjulule Dr. Ibrahim Muwanga Kibirige amannya g'abadde yayitibwa Ibrahim musajja abadde mugabi musajja abadde mukwatampola musajja abadde mukakkamu maadhalika ng'ayina sente abantu abasinga obungi Allah wawaazika ku sente beesukkulumya ne beekuluntaza mbaka sallallahu alaihi wasallam yagamba ku nsonga y'okubeera abakakkamu nti omutagenda kuyingira jjana oyine yeekuluntaza ne Hajji Ibrahim nze nga bundaba bali simumanyi naye kyatugatta kuba nti kusoma Qur'ani na kuba nga tuli bawaalimu n'atwagala ate ng'emyaka mito waliwo abawaalimu abakulu ab'amaanyi ne n'atwagala n'atusembeza n'atwagala nnyo nnyo okutuusiza ddala nze umura yange ey'okubiri okugenda e Makka Hajji Ibrahim yagisasula ne tugenda n'asasula buli kintu kyonna ne tuli mu hoteri z'ebbeeyi e Makka n'e Madina omusajja oyo Dr. Ibrahim Muwanga Kibirige sebyo byokka abantu bangi nnyo bantrodusi nzeeko nti ono seeka wange naye nga misikiini bw'otulaba obaoliawo oyinza okuba ng'otunyooma naye nga omusajja oyo abadde musajja mukakkamu nga tanyooma muntu yenna ekyokubiri musajja ayagala nnyo okusaba abadde ayagala nnyo okusaba nayogerako naye olw'okuna lwa wiiki eno twali tuteeseteese okusoma Qur'ani namba ku masigiri Musa ku ssaawa 8 nalagira mutabani we Haruna nti njagala kukubira kubira hafizu njagala kwogerako naye ne bakuba video call sawa zawadde nga sawa nyawo bakuba video call ne mulaba ngaali ku kitanda ali ku oxygen naye ngaasobola okwogera nagamba banaye mwebale kunsabira mugende maaso nga munsabira edduwa zikola tulira omusajja ali ku kitanda ali ku sakaratul mauti Allah agenda kumujjula naye ngaalaja nakubeera nga tumusabira so musubira omusajja oyo Allah tam Allah tubeere abantu abasaba ennyo Allah subhanahu wa ta'ala Allah tugamba qala rabbukum ud'uuni astajib lakum Hajji Ibrahim abunaabunyina obulwadde buno emyaka mukaaga maadhalika nga basawo baali bamaze okumugamba nti in 2 years time ogenda kuba ovudde mu bulamu bw'ensi naye Ibrahim n'amanya nti kyalina okukola alina okusaba Allah subhanahu wa ta'ala ate era agenda n'okusiikinga eddagala abantu abasinga basaba basabye Allah tinebatamira ddagala so kitukakata kufa abasiraamu okufuna eddagala ate n'okuyitiriza okusaba Allah subhanahu wa ta'ala ateeka etawfiik mu ddagala lino litumira tusobola okubeera nga tuwona Ibrahimu yembeera gy'abadde atambulirako era tulina ekibiina kyaffe bakita tukoze tutya tubadde nga tukuŋŋaana buli lwakuna ne tugenda ennakugulu ajja ne tuteekawo zoom meeting era tubadde nga tumiitinga ku zoom n'olwokuna luno lwennyini lwe mbakulidde kule nasembayo okwogerako naye bwe twamala n'okusoma Qur'an enaaba ku masigiri Musa kubeddwa afa bwetale etandika 11 zennyini era ne tugenda ku zoom meeting ne tusaba subhana
What is it?